CBM abalungi abeekumidde ku list 256 kansubire nti buli omu ali bulungi. Tutandise kapaati akokuna ka Nazina Step sister ne step mother. Munnange omuvubuka agamba nti step mother munnange yampoomera ate naye alabika yaboomerwa. Munnange wayita ennaku Sunday etuuka step mother akomawo mu ruumu yange era ampita aŋŋamba nsanga mu ruumu yange. Tyo nga bulijjo nayingira ruumu ye n'enzigalawo n'ekisumuluzo. Namusanga atudde ku buliri bwe ng'aggyeemu ekiteeteeyi kye ekya Sunday kye yali ayambadde ng'ayambadde kinight gown naye ng'ate akikwatiridde wano waggulu tasibye busipi tasibye mapeesa gaako. Nze nakimanya nti ono omukazi munda talina kyalimu ali bwereere. Naye omulundi gwe twasooka okukikola natyamu era omutima gwange gwasigala gufiiringa gewuti nga byenkoze sibitegedde era nali neesuubiza nti kino ekintu ngenda kwogera n'ono omukazi sigenda kuddamu kikola. Ntyo nayingira ne ntuula ku buliri omukazi kyaba ŋŋamba nti kale mbadde mmanyi togenda kujja era nga neeyambudde ne ŋŋamba kanneetegeke ŋŋende naabe. Bino abyogera ng'asumulula bw'ati gawuni ye n'andaga omubiri gwe oguli obwereere. Ne ŋŋamba bannange mami nsonyiwa kansooke ŋŋende nfulume ŋŋenda kukomawo twogere oka ogende onaabe. Bino mbyogera amaaso gange gatunuulidde amabeere ameeru amaaso bannange nagakanula. Idea eri gye nayina nti bino ebintu byonna mbikola naye lwa revenge si kwagala kwange kyali kimbuuseemu mu bwongo kati ng'omutima gw'obuntu gukomyewo. Bannange omukazi omubiri gwe gwali gusikiriza amabeere nga meeru omubiri gwonna nga mweru. Omukazi yali alabika ng'ali fresh. Bannange ebigambo byanzigwako ebintu nno byali bifuuse siriyasi. Kyali kizibu okuzzaayo bye nabadde nzize nga ndowooza nti ngenda kwesonyiwa omukazi naye ekintu kyakomawo ne kinkuba ngamba ekirowoozo ne mugamba naye dadi bw'akomawo essaawa zino nga trip bagikansolinze tetumanyi lunaku lwanaakomawo. Bannange nalinga amugambye nti jjamu engoye zo zonna osigale bwereere. Yayimuka mu bwangu n'aggyamu kigawuni kye n'akikasuka ku dressing mirror. Kale tomanyi bwe mpulira buli lwe nkutunuulira ng'oli mu maaso gange bw'otyo oli mwana mulungi olabika bulungi. Bino abyogera kati ng'ali bute. Nange omukazi yalina emmana ng'eriko ebyoya. Nagezaako nnyo omukira gwange guleme kuvaayo gwe controlling naye byagaana. Nali nina okuyimirira. Sipiidi gye nakozesa okuggyamu essaati saagitegeera nagiggyamu bw'atyo step mother naye yajja gye ndi. Nze ndi muvubuka muwanvu kyava ŋŋamba eno ye difference wakati yo ne taatawo height yammwe. Height yo nnungi nnyo era yansikiriza nnyo okwegomba. Yalina amabeere manene nga gabikka ekifuba kye kyonna bw'atyo yaganyiga ku kifuba kyange era bwe ntyo nange ne mukwata wenti mu mugongo. Nsonyiwa bambi mami sirina option ndala yonna. Ebintu bye byonna biri so tempting. Nze mpulira sisobola kwekontrolinga. Mukazi talina kigambo kirala kye yaddamu kwogera wabula yanyweza bw'ati n'ankwata akabina n'akanyiga. Ntyo nange nakwata amabina ge nange nenganyiga nga bwansika musemberere era twesemberere ne tuba ku zero distance. Nangamba this is amazing. Nkukakasa kino kyempulira sikiwulirangako. Nze sibeerakangakaawo nempulira nga njagala okuzina oba nga njagala banzine. Muzzi zange zaali zampa. Nakoma okuwulira ekino ekintu kyempulira emyaka 3 emabega okuva taata wa muwala wange Shakira bwe yafa. Bino abyogera ng'atandise okunkomba n'okunywegera mu kifuba. Nva mubuuza ate taata wange. Nangamba munnange taata wo just ntuukiriza mukolo era sinyumirwangako kwezina kwonna kwe twali tukoze ne taata wo. Just bw'aba akyagadde muwa kubanga aba ayagala naye nga nze sinyumirwa. Bw'atyo yankyusa natandika okuweeweeta omugongo gwange. Yakikola nno n'amaanyi nange ne ntandika okunyiga amabina ge ate nnyo kubanga gaalina engeri gye gabawunsinga. Nali mpulira amabeere ge mu kifuba kyange nga gookyerera
mpulira. Yava ngamba nti nina ekintu ekiri special kye mpulira eri ggwe. Yankyusa era n'abeera ku mugongo gwange n'ansikamu ekipale kyange. Bannange omukira gwange gwali gutandise okuswinginga nga guli mu bbanga nga gulinga omuti gw'amasannyalaze. Genda ku dressing mirror n'aggyako kigawuni kye yali ataddewo n'akikasuka eri n'ankwata n'antunuuza bw'ati mu dressing mirror. Fembi jjukira kati awo tuli bwereere era twali fembi tutunudde mu dressing mirror. Ayimiridde emabega wange yakwata omukira gwange n'atandika ogumasaajinga. We nakkiririza nti omuntu ayinza okunywegera ku nsingo n'ensamula. Bwe yabweweetanga omukira gwange continuously ng'eno bw'anywegera ku nsingo, bannange guli gwali muliro. Nazimiriza amaaso gange, yasamya akamwa ng'obuwoomi mpulira bunzita. Omukazi yalina experience, teyali wa bulijjo. Wayita eddakiika ntono ate n'anzira mu maaso. Kyava ngamba nti guno omukira gw'olina gwali guyina kuba gwa taatawo, munene nnyo ku sayizi yo. Abyogera era agukutte n'atandika okukama n'emikono gye ebiri. Bannange nagenda okweraba nga ndi ku Entebbe airport ndi mu nnyonyi nga ngenda Johannesburg. Kale natandika okukola sounds nga mpulira nfa. Wow, nali bannange ndi kumpi kusammula. Bw'atyo n'akwata omukira gwange n'aguteeka mu kamwa ke n'atandika okutambuza olulimi lwe mu ngeri eri extraordinary ku supiidi ng'ate akozesa lulimi atambuza eno agira n'aluteeka ku katuli k'embolo. Bannange nali nzimirizza amaaso. Essaawa ezo natandika okweraba nga ndi mu bitundu bya Johannesburg eby'ebbeeyi ndi kubirambula. Wallahi mu ddakiika 3 nga omukira gwange guli mu kamwa ke nasammula mu feesi ye. Essaawa ezo nenkola esawundi eri crazy. Seera kalinze nali sika experience ngako. Guno omulundi ate omukazi yali yanneetegekedde. Nantegeera nti kati essaawa yange nange ate okuwoomerwa ekimere. Nagenda emabega gwe n'ennyiga amabeere ge n'emikono gyange gyonna. Si mu mmira nga ye bwe yakikoze. Naganyiga ne munywegera ku nsingo era omukono gwange ogwa left gwasigala gunyiga amabeere, omukono gwange ogwa right ne gutandika okuweeweeta olubuto lwe. Kumala akadakiika lwe gwamala ne gutambula ne gugenda ku emmanagye eyaliko ebyoya n'embisikakoko katini. Omukono gwange ogwa left gwasigala era gukola gukirina okukola okunyiga amabeere. Yatandika naye okuvaamu amaloboozi ng'alinga musota. Omukono gwange ogwali guli mu mmana tambuza bulungi era anyamba n'agaziyamu bw'ati. Bannange mmane yali ngazi nnyo bulungi. Nagenda mu maaso nga muweeweeta era namusika tugende mu dressing mirror n'agaana. Nda mu maaso nga muweeweeta emmana ye eyaliko ebyoya n'amabeere ge. Leeta natandika okumunywegera. Awe nategeerera nti mu kaseera ak'okwezina omusajja yakutegeerera ne bw'oba olina ebitiibwa otya ng'oli mukazi. Omusajja saawa ezo yaba akutegeerera. Namunywegera ne munywegera mabeere nago ne mpulira nga bino mbikooye ne ngamba kati essaawa ya action. Jjukira byonna twabikoze tuyimiridde. Bwentyo namusindika fembi ne tugwa ku kitanda. Mukono gwange gwali gwatuuse dda nga guli mu mmana, ebisenge byonna nga gwabitabadde. Ng'eno we munywegera n'omukuba olugalo nalwo lwatabuse dda. Natandika n'omunnyuuna amabeere oba gayito gayonka. Yatandika okussanga kiprotich ng'ava mu kudduka. Abaffe abafunye omuyimo munansonyiwa katandika butandisi. Ka revenge kano kannyumira. Siyinza kubalimba gwe gwali omulundi gwange ogusoose okuzina emmana eriko ebyoya. Nakwata ebigere bye n'embigaziya nga tulinga abalikubye 180 naye yannyambako. Bwentyo nkwata ekigalo kyange ekisajja ne nkiteeka mu mmana ye ne njandika giromansinga mpola mpola nga yali ready okuzinibwa kubanga natunula ku mmana ye ng'etandise okuleeta amazzi nga gakkirira mpaka eri ku musino. Okuba frank with you guys, omutima gwange gwatandika okupampinga naye ng'ate omukira gwange gwo gufa. Leeta nateekayo middle finger yange mu mmana ye ne ntandika okugitambuza. Yatandika okukankana ne nteekayo olugalo olwokubiri ne ntandika mpola ne mmala ne nnyongeza supiidi.
Nawundi yatandikirawo okufuluma mu kamwa ke. Eri proportional n'engeri gye nkubamu engalo zange zino. I had no way to tell her naye nali ntandise okutya mu mutima gwange. Omutima gwali gukubaakuba. Nimusa omutwe ne ntandika okumunywegera. Nali nanyumiddwa nnyo okunuuna amabeere ge oba oggayonka. Era bwe ntyo natandika okugayonka. Alabika yakisensinga nti natandise nange okutya. Yankwata omutwe gwange nga bwe tuli okwenyoogera. Whisperinga n'aŋŋamba nti totya, omubiri gwange gwonna gugwe essaawa zino. This is fun. Tuli mu kunyumirwa. Enva mugamba nti bannange sitidde naye omukira gwange guzzeeyo mu nnomo. Kyokka mulimba nga neerabidde nti omukira gwange gumuli ku bisambi aguwulira. N'aŋŋamba nti nguwulira, olabika ofunyeemu okutya. Totya. Ne mugamba ekituufu kiri nti mami guno omulundi mpulira ntidde. Essaawa ezo ne mpulira enswagiro nga zijja ku ruumu ya mami. Era bwe ntyo natambula sipiidi nenva ku kitanda ne nyambala kishooti kyange kya Arsenal n'ekitishaati kyange kubanga ekishooti ekyo nakyagalanga nnyo nga kimpa emirembe. Ye yasigala ku buliri ng'ali bwereere nga talina na kutya. N'aŋŋamba tewali aliyo. Mu ddoboozi ettono Kira gwange gwali gukyayimiridde nga gwo guli lwadde gwagala kulya. N'aŋŋamba nti genda mu kinaabiro kale kangende nkebera anaaliyo. Nange nagenda mu kinaabiro naye nga ningiriza. Bw'atyo yafuna tawuli ye n'agyesiba confidently n'aggulawo oluggi. Mu butuufu tewali yaliwo era n'afuluma okumala obutikitiki nga 3 okukakasa ddala nti tewali muntu ali around there. Bw'atyo yakomawo n'aŋŋamba tewali aliwo. Olaba Joan naye yali bweru ate Shakira ali mu ruumu ye yeebase. Omukazi bw'atyo yaddamu n'aggalawo oluggi. Essimu ye neevuga. Nawulira agamba musimbudde oba temunnaba. Bwe ntyo bwe namanya nti oyo alabika ayogera ne Daddy. Yayongerako n'agamba nedda alabika yeebase. Omwana tomutambuza tannaba kuyiga makubo ga wano ate ekifo ekyo kya wala ate obudde bugenze. Jjukira ssaawa 2 ogenda n'okkomawo. Tofaayo nze ngenda gireeta. Ng'abyogerera ku ssimu kale kangireete. N'ayongerako. Bwe yamaliriza essimu n'aŋŋamba nti oyo abadde Daddy wo abadde ayagala laptop ye yagyerabidde obeeko omuntu gw'ogitwalira yagimutwalire. Naye mugambye nti nno nze kangitwale saagala otambule kiro ate omulundi omulala toddamu kutya. Labika obwedda mu bwongo kirinawo nti Daddy wo ayinza okujja essaawa yonna n'atugwamu. Kyenva mugamba ye for sure mbadde manyi nti Daddy essaawa yonna ayinza okkomawo. Kati okakasizza nti Daddy wo tagenda kudda. Agendedde ddala agenda kumala weeks nga 2 oba 3 nga taliiwo. Kati njagala obeere free essaawa yonna nange ng'oli nange. Kyenva mugamba kale mami. Bw'atyo yeesumulula tawulu ye n'agikasuka eri. N'akwata omutwe gwange n'annywegera. Omukazi yaliko amabeere bannange nga manene bulungi ate nga tegaagwa nga gatuula bulungi mu kifuba kye. Kyenva muwaana ne mugamba oliko amabeere amalungi. N'aŋŋamba gagenda kuba gago weeks 2 zino zonna taatawo waataabeere. N'ayongera okunnywegera. Mudzi zange zaali zikyali kiriya ng'ate fembi babiri twali bwereere. Appetizer zonna zaali mu maaso gange. Twaddamu ne twenywegera bannange omukazi yali anjagalamu ka round ddala era bw'atyo yansika n'ankasuka ku kitanda n'antuulako n'atandika okunywegera ku supiidi. Bwe ntyo nange nakwata amabina ge n'enganyiga. Jjukira oluggi ku luno twali twerabidde oluggala era footsteps zaddamu ne ziwulikika nga zijja ku ruumu. Oluggi lwali lwegudde ng'omuntu aba asobola okulaba munda mu ruumu naye nga of course tasobola kulaba ku kitanda kubanga waaliwo oluggi. Era bwe ntyo napozi ng'okumunywegera ne mugamba leero waliwo omuntu ebyaddala ku luggi ajja ku luggi. N'aŋŋamba nedda kyekimu ne luli nga bwe wabulidde tewali muntu ajja. Footsteps ne ziddamu ne zeeyongera nga zijja ku ruumu. Awo stepmother bwe yankakasiza nti ekituufu bye njogera bituufu. Bw'atyo yakwata tawulu ye n'agyesiba n'aleekana n'agamba gwe Shakira toyingira ndi mu kwambala. Amazima nze omutima gwali gutandise okuba ku supiidi nga sirina na
wakwekweka nedda mami nze Joan ogera ng'ali ku lujja ayimiridde kyava stepmother amuddamu n'agamba kale kankusange wabweru awo kale mami Joan yabyogera nga bw'agenda bannange kirabika yabadde Joan era yatuwulidde ng'atwogera n'addukawo nabyogera nga ndi mu kutya n'angamba ate kisoboka teyandikomyewo antya atampa ekitiibwa stepmother bw'atyo bwe yanziramu ne mugamba okakasa n'angamba ye kangendeyo nkakase nja kumanya amazima stepmother bw'atyo yafuluma asaveyinge oba tewali aliwo n'akomawo n'angamba nti nno kale tewali aliwo dduka mu ruumu yo ono Mariam nja musootinga bwe nali nfuluma nawulira essimu ye ng'evuga n'agamba nti ndi mu kwambala kati nzija ne bwentyo nakkirira mu sitting room ne ntuula nga ndi birowoozaako okumala eddakiika nga 5 bwe nalaba stepmother ng'akutte laptop bag akkirira nga yenna ayambadde atemagana n'angamba nti bannange muvubuka wange kirabika obwedda ozannya PS genda weebakeko yabyogera ng'aleekaana okubuzaabuza Joan aba alina kye yawulidde kwegamba abeere ng'ali awo tategeera ng'abuzaabuzibwa nina bye ntwalira mukwano gwa ddadi wammwe abimutwalire muŋŋambire Shakira bambi ayinza ogenda ku luggi lwange nga nnoonya ko nze ne mugamba kale mami nja mmugamba bw'atyo yafuluma n'amiitinga Joan ne boogera okumala eddakiika nga 3 kyo n'afuluma geeti nga Joan naye bw'agiggala nembeera awo nga ndi mu bulumi ate nengamba ate kati laba n'omukisa omulala nagwo gugenze kuno mbadde njagala muzine akakase fa kubira ebyasooka bwentyo nempulira ennaku naye ate nengenda mu ruumu yange nenjujukira nti Joan bambi jjukira omuyimo gwali gukendedde ate nenjijukira nti bambi omuwala ono Joan yayina ennaku nti nali ntandise omweyisizaako nga ninga agamba nti simwetaaga ate nga mwetaaga ate nenjijukira nti mami yaŋŋambye nina okugenda omugamba nti mami ayina gy'alaze ate nenjijukira nti bambi mami ayinza okumala essaawa 2 nga tannadda bino byonna nga birina obubaka bubimpa mukalinde mu paati edda musibe bulungi mweraba omukama bankuumire mwebale kuwuliriza mwebale kubeerako tulinde kapaati akaddako we ya complainize n'agamba nti bu paati nkola bumpi eddakiika 17 si kampi nnyo ate mulimu ababa tebasobola okuwuliriza ebintu ebiwanvu kati kyova olaba mbutematemamu musobole obuwulira buggweeyo mulinde kapaati akaddako